Oyo mwegendereza nga nye wafe ye DNA. DNA. Mm. Akebele ndaga butonde. Mm. Mkwano lizi. Ulile dobozi. Sweetingo nye. Nse mwesinze. Baby go sinze kucharo. Abange mkubidenga leza amanyi. Sweet lizi. Mchangaro vede msanyifu. Oh. Ulabia mwenye. Mwanyina. Muganda wange kawesa. Mm. Nangamba. Mm. Yimba kayimba kumkwano kano. Kaliwa. Hey, Sija kuogela binji. Wanji. Abe funde mwakora. We. Abe funde mwakora. Kwata sete mwana kwe. Amore kumeza. Amazima nsonja kaza nyolo jisu. Ije. Shikale ugazi. Unaleta yote. Wanji. Tena ya kachi. Mtichi. Shikale. Come on, it's just so much of a mess. Can you be such a
Bwetwaba maliriza, Liz yakwata olulenzi lwe Roni opaka ate munju basobola okubeera nga baluzaala. Mwanyina zo ina kyogamba. Nagira ze mwenna, ne bajjajja mwenna, n'abakakasi mwenna abali wano. Nze okubangirira omwami wange. Bwe nalonda mbangi, ng'omwana tazaalibwa mu bibya, azaalibwa mu nnyumba, ono ye mwami wange. Vincent Mukomezi, abakulu bano b'olaba, be bataata. Vincent Mukomezi ye mukadde waffe nannyini maka gano. Era mu bano bonna ono ye taata omukulu. Mu bakulu bano bonna ono ye mukulu. Yeddira ssebo Mpologoma. Buuyi obwataata abazzukulu ba Katongole ate buuyi buli ba Mpologoma. Ssebo taata omulungi, nga senga bw'agende nateeta ateeketeeke. Nja kusaba omwana mulenzi ono yennyini asabe mukamwa ke ekituleese wano atusabe taata tulyoke tukole ebiddako. Ssebo taata, wali akuwulira n'okulaba akulaba. Nsaba okuzaalibwa mu bijja muno. Anti awaayo omutwalo yatwalo mukazi leeta zikutuusize. Wa muwala wo n'abasumba omutwalo gwe twaleese essaawa zino teguyinza kuyingirawo. Naye nga mu Buganda omutwalo bwe gutaba gumu twaze nenakwongeza mutwalo yo akulembere omutwalo guli nga bw'ajja era tusaba akiibirize mpola mpola ne taata asembere akumukwasisaebo tweyanziza nga katuuse banange Liz bamuleetera ebirabo omwali piki ya taata, omwali obusawo bw'omuceere obwa sukaali, ebibbo ebyali bisabikiddwa mu kala eya kacungwa oba ogiyite lemon green okusobola okubeera nga wamma basigala ku mulamwa gwa kala z'ekidaala. Ate nga mwalimu n'obubbo obwali butobeseemu kala ensangi zino obwettaniddwa ennyo ku mikolo. Thank you.